Engudo okwetolola ebigwa byabajulizi ennamugongo wetuogerera za kwatiridde dda abakuuma ddembe era ng'ebyentambula byatandise dda okusannyalala olw'ebimotoka by'abakuuma ddembe okwetolola ebifo bino. Polisi ne basajja bayo balabiddwako mu bifo ebyenjawulo nga bagumbye dda. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango atuseko mu bifo bino era nga mu kwogerako ne bannamawulire ategeezezza nga polisi bw'eri enneetegefu okukuuma emirembe mu bifo bino ebina. And security eri gulugulu, ffe tumaze okukola pulaani yaffe, tumaze okuteekateeka, tuli ready okulaba nti okuva Sunday mpaka ndowooza Sunday nga nnya omwezi ogujja nga tuva wano nga tewali ki, tewali obuzibu bwonna. Onyango aliko byalambuludde ebitajja kukkirizibwa muntu yenna kuyingira nabyo, songa waliwo n'enteekateeka egendereddwamu okukuuma abaana abato. Waliwo ebintu ebimu toteekwa okujja nazo. Kisooka, tetwagala kugoje n'ekiso oba ekintu kyonna eyinza okutuusa muno obulabe, mira oba endabirwamu, naye tetugenda okukkiriza gwe okuyingira naye. Waliwo abaana bato bade tusazeewo anti abaana bato maddala tuuka ku myaka etaano okudda wansi anti bade tebateekwa okujja, naye kasita obuuze nayo n'omwana. Abasirikale baffe aba Child and Family Protection Unit bajja kubeerawo bataddewo tents, naye oba omwana atuuse kye bagenda okukola, bagenda kumusibako baane wano ku ngalo ne bawandikako nnamba y'omuzadde oba oyo yenna atambule naye. Singa omwana abula ejja tuyamba nnyo okunoonya maama oba taata waki w'omwana oyo. Waliwo layita abantu abanywa sigala gye bakozesa, naye tetugenda kukkiriza ki ng'okuyingira neki ne layita eyo kibiriti tesikkirizibwa. Abakulembeze b'eddiini betwogeddeko nabo batutegeezezza nga bwe bali obulindaala okwaniriza abalamazi n'okubakulembera ku lunaku mulindwa. Ate era n'abakulu abagenda okulemberamu okusaba okw'enjawulo bangi abavudde mu nsi ez'enjawulo, ba bishopsi, abasosoloti, abaawule abavudde mu bifo eby'enjawulo ne mu mawanga ag'enjawulo tukwataganyizewo mu mulimu guno. Ekyokubiri, kimulundi guno kirabika abantu bagenda kuba bangi, walaba abalamazi baatuuse dda ate nga nabo bali mu mutima gwa kusaba. Wabula Bishop Jacinto Kibuuka akulira Evangelical Orthodox Catholic Church yebazizza gavumenti olw'okubakwasizaako naddala mu by'obukuumi, wabula n'asaba gavumenti n'okubakwasizaako mu nteekateeka nga zino. Kusooka nebaza gavumenti eti etuyambye for security n'aba Ministry of Health okutuyambako kukudda kujjanjaba abalamazi baffe. Naye okusomoozebwa omanyi ng'entandikwa tebanyangu. Gavumenti kuno teyatuwadde buyambi ffe, tennaba kutumanya nnyo na kutuyiga financially, tebayimidde naffe. Senge badde tutaddeko etusudde omukono osanga kyandibadde makunale ng'entandi okulya ekibya. Naye esuubira ffe riri mu Katonda nti olunaku lujja kukya era eyimire naffe nga bwe badde gyekola. Na wano ku kigwa ky'abakristaayo e Namugongo, ebyokwerinda byongedde okunywezebwa, songa n'okuyoyotebwa kwongezeddwa mu ggiya okulaba nga tewabaawo nsonga yonna erobera bakristaayo kujja kwetaba mu kulamaga okw'omwaka guno okubeerayo obulinga ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga. Abalamazi eno nayo baagumbye dda era nga n'abamu balabiddwako nga bali mu kusinza, songa bw'otambuza amaaso ogakuba ku kuyoyotebwa kw'ekigwa kino eky'abakristaayo. Abasuubuzi nabo baakedde nga bw'otambuza amaaso munda ne wabweru w'ebigwa bino, abaliko bye batunda batandise dda ogwabwe. Nze Rubega Sadati, Kura Delta TV, wane Namugongo.